Yes, PROJOURN media ebimu ku byaviiriddeko okufa okwa omulamuzi ow'omukulu jeno Museveni omukulu Musene kyaddaaki embeera yabaddemu abazungu okubanga baamusaako kye bayita sanctions oba ziyite envumbo abantu wano bulijjo bagamba sanctions zino zijja kubanyiga nga bawakana naye omukulu ono ekirwadde olwa mubala embirizi olwo ne baagala omufulumya eggwanga area Uganda nenga abazungu bamusako nati ne bamugamba mwe mwati obola kyabaita human rights oba eddembe lyobuntu mwenyigira mu kulyenguzi mukoze ebikolobero bingi nnyo era ne bagamba nti tukutaddeko envumbo gwe kaihura akandiho n'abalala mulimu ne jeno muhozi n'abantu bangi nnyo bebasako envumbo abazungu bano ne bagamba nti ne mmala mwetantala ne mufuluma eggwanga eryo ne mbako gyemoleke era mujja kifu wa mukiza munda ensi zonna ze tutwala ziba n'olukusa okubakwatirawo mbagirawo Chovolaba omwami ono yasobodde okubanga afiira wali embale teyasobodde okubanga atwalibwa bweru era nga yali yawumula obw'okubeera judge ate mu mwaka ogwa 2021 mu mwezi ogwa March nga mukaaga nga yakakona emyaka 65 era nga yafudde olunaku olweggulo era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti ate abazungu bano be basinze omuaffecting ennyo kubanga bo baamugaana ogenda ofuna obujjanjabi ebweru olw'ebikolobero byazze akoze so mu mbeera eyo abazungu bano kituufu balina bye bazze bagamba abantu baffe abawano abatyobola eddembe ly'obuntu nga babiteekinga for granted naye bajja kifuuwa bakiza munda ng'embeera obanga obudde buzze kubonnabwo naye nga tebakyasobola kubaako kye bakola nga balina sigala mu nsi muno PROJOURN media updates.